Ku as tugamba nti nno abaana abalungi abayonjo abantu balamu obuvunaanyizibwa obwo bubakuza bw'abakyala naye ate ne tuwebuuza lwaki obuvunaanyizibwa obwo abakyala bamusudde nnyo ensangi zino kwe kulaba abaana abanywi b'enjaga abaana abajayi bataaya butaaya ku kyalo kivudde ku ki kati fe abasajja ekizu kirinze ky'ova olaba nti tutandulude ku bigere ne tutateeka magi gaffe mu kisero kimu abaana bwe baba boonoonesa omusajja ajja kutandula ku bigere azaaleyo omwana ebbali anaamuyamba mu bukadde eyo nato bisibwa wano ku program as nga tuli wano ne bannange bano bonna boolaba ku sande sawa 5 ate ne tugiddamu ku lwa kutano ku saa 2 ez'ekiro tosubwa anaku tunamukuba abaana bafe kubaka bana saa 2 z'ewaka